Iye Simon. Ani akulondera engoye? Munnaye nawasa temwabitegeera. Mukyala oyo akwambaza bw'atyo. Nange ndi musajja era mu by'okwambala siri mubi nnyo. Obulamu. Iki Simon. Kakati otandike na reactions. Last time twafune Big Size Bebe Cool yagamba mu industry eno abasajja bali ababiri bali basatu. That is Big Size Bebe Cool, Bobby Wine ne Bebe Cool. Bamulekera industry yagisigalamu omu. Gwe ng'omuyimbi aluddemu eno industry opinion ye eriki? Bebe Cool mukulu waffe. Ate saagala mutyobola eri ggwanga lyonna because one atyobola mukulu we agenda n'ebisago. Eyo ndowooza ye ng'omuntu. Naye nze nalirowoozeza nti bwe yagisigalamu afunamu ki? Nze ng'alabira ewala ndaba nti bw'obeera mu industry nga gwe atunda emipiira gy'emmotoka nga bagamba oyo kafulu lemise Mandela olina okuba nga sales zibiitinga abalala. What sales does he have mu music industry? Bw'ayimirira awo oyinza n'okusanga Sitabuwa Natolo bwe twogera essaawa eno weekend bw'etuuka nga Sitabuwa Natolo amusinga. So kati nze bw'omala okukola brand ekisigala ziba returns. So saagala nnyo praisinga brand nti brand eyimiridde. Once you accomplish nti brand Dr. Hilderman kiba kiwedde. The next is returns in terms of sales. Sales zo ziri zitya. Sales ze zigitamininga performance yo. Naku mbalenze tuli mu wiki ng'emu naku mukaga ni wiki emu tutuke kwanjula kwa Rema wafunye kadi yo. Kadi yae nagifuna dda ssebo. Ogendera wa? Kadi yae bagimpanga omukolo waka ffe tulina okwaniriza. Omukolo ogwetegekedde otya? Tewali nnyo kyamaanyi. Sikimanyi Rema mukyala ng'omukyala omulala era bamunona agenda afumbe ng'abakyala abalala babanona bafumbe. Sikiwandi kyamaanyi nnyo nti Rema alina ebirala byagenda nabyo. She's going like an ordinary woman. So nganze omusajja omuganda ow'emmamba manyi nti Rema agenda basemakula bamuweeyo agenda ab'olugave agenda afumbire omwami. Yes. Ng'omuyimbi nga Elder mweno industry amuweereza obubaka obwagaliza omukolo n'obufumbo obulungi n'obugambo obeeko bw'omubuulirira. Rema mwagaliza birungi. Mukyala nti asajja akuze. Mwagaliza obufumbo obulungi. Alina okumanya nti ensi emutaddeko eriisa ejjogi. Unlike obufumbo obulala, obufumbo bwe bugenda kubeera nga buli public kubanga public yafunye interest mu bwo. So alabe nti obufumbo bwabujja mu public. Obufumbo kitande ekyo kye bagenda okuteeka ewaka kyabwe babiri. So nga bwe bakifuga nti teri ayingira mu kisenge kyaffe n'obufumbo bwabwe babujje mu kamera bwe tumalwa bwe tutyo omukolo obufumbo buve mu kamera banyumirwa obulamu bwabwe. Gwe tulina nsonga zoyagala kugamba mukulembeze wa ggwanga tetunakulabayo nga omusisinkana. Omukulembeze w'eggwanga bamuwadde obubaka bungi ate obumu ajja bwerabira. Kadde nnyo okwerabira bw'amangu bw'atyo. Best ku myaka jjajja gy'alimu. Omusajja jjajja waffe. Myaka 7 kyokka. Obubaka obungi. Ng'ate yakugamba nti bannange myaka ginkutte babucamani abo banyambeko mubawe obubaka nabo bakole bye bakola. So kiraga nti omukulembeze obubaka atandise okweririvinga emirimu egimu. So kati ate naye bwe naamutikka obubaka nja kuba saavunudde kikolwa kye yakoze. Obubaka bannaye temubutikka mukulembeze direct mubuyiseeko eno bumutuukeko nga at least babweditinze. Ekirowoozo ekigambibwa nti buli agenda mu State House avaayo ayogeza birimi kiki okirowoozaako? Sikikiririzaamu first of all. Naye ebadde design ya gavumenti eno nti nga baagala okufeebya kye basooka okukola bamanyi nti ekifaananyi n'omukulembeze w'eggwanga kati kikuliise ngo mere picture. Omukulembeze w'eggwanga ensi tekyamwenyumirizaamu n'abo bennyini abamuli ku lusegere olukulaba bwe bati ng'oli close naye the first thing kye baagala oba oyogedde oba toyogedde ekifaananyi bayinza n'okukukwata ne bakuteeka mu vaani ne bakusiba akakookolo bakutwale bakuba ekifaananyi bamale bakute. So awo we tutuuse. So saagala kola analysis nga mbeesinga ku mere pictures oba abantu okukyala mu State House. Ebigambo ebisembayo ng'osobola bakola.
Mwebale nnyo okulaba BBS Telefina, mwebale nnyo okuwagira music waffe n'abaze ku show ya Helena Nanjego. Yaman Chakabe. Okay, tuyanza. Yeah. Mawokota etinta, mawokota tugitadde ku bunkenke, mawokota ffe baana baayo, twagala okulaba nga mawokota tefuuka jirikiti, wabula banna mawokota nga bagitwala mu maaso, wabula si abantu ate abatukyalidde batutegerere. Yeah. Omukyala Honorable waffe simanyi lwaki mumukojjera naye ffe yatugamba atuweereza omulundi ogusemba era bannamawokota bonna baamulaba ku TV n'ekisanja kino bwe yali akisaba ng'agamba nange nze guno gwe gusemba. So kati ebyo mpulira biwulire naye nga mmutwala nti yabyogera nga ayambadde gomesi gyempa ekitiibwa. So saagala nnyo mutyobole gomesi na mukyalo oyo kubanze muwe ekitiibwa ne integrity agirina. Nedda ssebo record weziri mwe mwamukyazanga ku TV nammwe musobola okuddayo ne mu refreshinga mu programu ze yakolanga nammwe TV ez'enjawulo mujja ssanga ng'agamba bannaye nze mpeereza omulundi ogusemba bannaki bannamawokota. Abayerabidde mujjukiza. Asagala mujjukiza kubanga sinaba kulaba lwaki mujjukiza nga nze nkyagendera ku kyeyayogera. Kyova olaba naffe twesowolayo abavubuka envuumuulo nga ffe bakiyaga okulaba nti mawokota tugitwala mu maaso nga twongereza ku ebyo ebirungi byagirekedde. Akasemba embwa bwe lwali ewaka ogijjanja oba ogitwala gye bagijjanjabira?